bibuuzo bingi akatinatono munange makutunze mmekezo omugenzi Paddy Sserunjogi abasinga bamumanyi nga Ssobi. Taata owange ekyamazima badde muntu w'abantu ng'atereeza ebibanja ebyalema edda era ng'ayamba abantu n'abazza ku mataka gaabwe agaababbibwa, naye kino ekyakoleddwa era ensi yonna ekyewuunya beebuuza muntu kyona alina maanyi ki. Erinnya Ssaalongo Kasozi Hakim, kyamaani w'ewa Ttuba. Twafunye amawulire eggulo nga mutuuze munnaffe yafiiridde yabadde era ku nsonga z'ettaka omwami Paddy Sserunjogi abadde amanyiddwa nga Ssobi. Naye ngaffe abatuuze b'ewa Ttuba tubadde ngaffe tuli baliraanwa be batuuze banne abadde ngaffe batuuze banne tubadde tukolagana naye bulungi, tubadde tetumwinaako tewali likodi gye twali tufunye mu ofiisi yaffe nga ya LC nti omwami Sserunjogi yakoze ekintu bwe kiti oba ekiti ku kyalo kyaffe. Tubadde nga ffe tukolagana naye bulungi, bwabaawo okufiirwa nga yeetaba naffe, bwabaawo okusonda ekyetaagisa okusonda ekya community nga tukolera wamu okutwaliza wamu nga ffe nga LC tubadde tetumwinaako. Kwaffe tubadde tetunafunako nti yenyigidde mu kujjaabo okwagala okusengula abantu ku kyalo oba ki, okugyako ku security okuva lyeyeerangirya nti atereezezza embeera ze abadde ate naye tayagala ddala kiyitibwa kikwatagana naki na bubbi, era abadde nga ababbi takolaganya ddala nabo, era twafunako obuzibu wakyengulwawo waliwo abaali babbye ppiki naye yagezaako okukwasaganya ebitongole by'okwerinda ne bijja ne bikwataganya wamu naye naffe abatuuze ne tulaba nti abadde enyogera nga takyayagala ddala kikwatagana kyekuusa ku bubbi. Annyonnyola nti okuva lye yatereera kati yatandise kukwataganya ebintu by'okugoba abantu ku ttaka tabyagala, ng'ayagala omuntu nti oba omuleetedde abantu badde bajja ab'enjawulo nga bamugamba wadde si ku kyalo kyaffe nyina obuzibu nagula ettaka lyange egindi naye nga yekyasooka okubuuza olina ebiwandiiko byalyo, era abatuuze badde bajja ne tubatwalayo nga babuuza kasa asooka kubuuza ebiwandiiko ebituufu bw'obanga obiina olwo atandika okuyingira mu nsonga zo, naye obanga tolina biwandiiko era kyabadde yeesinga okwesibako ennyo ng'amala kubuuza kya biwandiiko n'ayingira mu nsonga zo. Tunga ye abadde atandise enkulaakulana, azimbye amaduuka ag'enjawulo gaali agamaliriza nga teganayingira mu bantu naye ng'era gabadde gagenda kupangisibwa abatuuze abalala n'abaalizzeeko. Kale mu byenkulaakulana tugenda kubanga tuddiriddemu kuba kati omuntu bw'avaawo adda wayinza obutabiddukanya nga bw'abadde abiddukanya naye ng'abadde agamaliriza gabadde gatutte ebbanga nga tannagamaliriza naye akaseera kano akasembyeyo abadde afubye okulaba nti atereeza ebizimbe bye okubizza ku mulembe abantu babiyingire. Kale n'olwekyo tetumanyi nti oba abanaddawo banaabitereeza nga ye wabadde akikola. Bisigadde awo kubanga yabadde ateekamu nnyo omukono, yabadde ateekamu nnyo ki omukono amaanyi, ng'ateekamu nnyo amaanyi. Ateekamu nnyo amaanyi banene abasigalawo oba batasobola kufuna maanyi. Ono yabadde bodyguard omukulu ennyo. Ne ku kyalo biki security nga atukumye bulungi tetulina mutaabu, era buli kigwawo ng'akasimu kawuluguma kyeya Ssobi aliwa ndiyo ono ng'ajjirawo ne waba kiro ssaawa 9 ng'ajjirawo ng'ataasa, era muno bubbi badde butono nnyo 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 nga bulinga 4 ku 100 nga tebuweza 7 nga badde emyaka nga 15 nga 15 emyaka. Amannya Kayinda Mavin yakuno maze ebbanga ddene ku Watuba kunene okusinziira ku bbanga limaze kunene ku Watuba badde ly'amaanyi nnyo ssebo naye nze simulinaku buzibu nga wabazimbe bino ebizimbe byonna binene kwaba bizimbye olwowa biki byonna tukulira finishingi mwateeza ensonga z'ettaka ezo ssebo ngaffe tuyita tumaliriza emirimu ki ennyumba eno tugiwumusa bungi nnyo era ebiseera ebisinga amadde ntera okutulawo naye awo tunyumyamuuko awo nakuyamba kuzibu n'abavuka adde abawa emirimu ku bantu Watuba ataaga avuga kubeerawo tebalina mirimu gye bakola bubbi badde bwakeeya tubeera gye babaddeko nga baddembe.
Era kimu kimugera kuwa n'ekibiina ekimu kuba nzadde mukwano gwange Enyumba dde gwasaganya naye nga twogeramu tunyumyamu alina ettaka lyawo waggulu awo kizimbe kuba badde nga agenda kula butiiki jangu mufalu kwansanza ogula ekitanda otebera birungi ozane ku balongo ekitanda kisobola okuzaala abalongo ng'oli ku kitanda mama nnyabo manyi nti fabasula koyo bedi n'ebintu bitwata byebyo nofuna omusajja abaana bali wali batudde naawe oli eno ekitanda kikaaba kuku muzina bolingo ebyo byewale oswalira ki nga tuyingira omwaka omupya byewale tuzze kubabuusa sisitemu mpya naawe wefuule mupya bwe otewa kirasi tewali agenda kugikuwa abantu munyirira mukuba mugula ngoye mubeera mabaala ne mukiringa ne mweragira mu mabaala wallahi ya mungu katonda nakujjula oba nakujjako omuzadde w'obaani n'oswala ewaka John Segawa Arts ne Buyu Studios ekutuusako omuzannyo amakula The Golden Calabash ekimala ebitaano suubira okulaba ebyewuunyisa entuuko n'obukuubagano ebiri mu lugero olukwata ku mukwano obuyinza n'amaanyi g'obwa Katonda nga bweyoleka Chifu mukwawa kakyali chifu mukwawa Tumanizamu International Conference for Healthcare and Social Work egenda okubeera mu June nga 21 paka 22 mu Ontario Science Centre 770 John Mills Road North York on M3C IT3 ng'omulomo guli nti Health in a Social Perspective oba ogenda kubeera International Delegate ojja kusasula Canadian dollars 4 ate Local Delegate Canadian dollars 3 nate eno conference tesosola tujja kwaniriza bamaama bataata bakadama babankazi aba human resource ba artists buli muntu akola mu bantu betuyize ba social workers ga mu healthcare ba doctors ba nurses ba caregivers ba RPN ba counselors ba ARN ba PSWs na bonna abantu abakola mu bantu ba social workers okumanya ebisingawo kuba plus mukaga nnya musanvu 02 oba plus munya 3 288 98 mukaga 2 eno international conference ya healthcare and social work ewagidwa Nightingale Initiative for Global Health, Sweet Heaven, Brookside Staffing Agency, M&G Media, Ontario Science Centre, Nightingale Holdings Limited, Enetegikiwa, Global Events Canada, the Nightingale Initiative for Global Health. Platinum Wellness Spa offers therapeutic massage services complimentary with sauna and steam bath for your full body cleansing. You can now get a Swedish massage, hot stones, sport massage, aromatherapy, salt ability hot stone therapy, Moroccan bath hammam, jacuzzi, and many more therapeutic massage varieties. We are located along Lukuli Road near Teletubbies Primary School, off Rumala Access, Kongebuziga. Call us on 0708-842-821. Platinum Wellness Spa, here to take care of you. Morris Cakes and Events Limited bakola cakes eza birthday okwanjula baby shower bridal shower mu buli design yonna gyoyagala traditional cakes n'ebika ebirala kosa n'okutegeka emikolo ne girabika bulungi basangibwa wakaliga okumpi n'akatale k'aba veteran ku namba z'essimu z'olaba wansi awo ku call ne whatsapp kola order keke kutuukako yonna gy'owangaalira. Mariam Massa mukyala muyimbi mukyala muzadde ayimba music abuulirira ate azimba alina akayimba akapya bakayita eddembe ly'abato omuli obubaka obukwata ku baana n'abakulu kanoonye ku YouTube channel Mariam for Children ne Facebook Mariam Music.